ssomero lya Mukono High School. Bwekituuka ku curriculum eyakyusibwamu ey'ebibiina ebya waggulu senior 5 ne senior 6 ffe tugezaako okugiteeka mu nkola nga NCDC nga ministry bwe yatugaidinga bwe yatuwabula. Olw'okuba ffe tubadde era tusomesa mu nsomesa empya mu bibiina ebya wansi era ng'abasomesa baffe tebakyuse be baba badde basomesa mu bibiina bya wansi, tekitubeeredde kizibu kutwala mu maaso enkyukakyuka zino ezizze mu bibiina ebya waggulu. Mu bibiina ebya waggulu era tuwabuddwa nti abaana bano tubengeejenge babeere ng'okusoma tekwetooloolera ku musomesa naye kwetooloolera ku mwana, kubanga tukkiriza nti omwana ono amanyi. Ate ensi gye tulimu ekyuse nnyo, nzibu okutegeera, ebintu bidduka ku sipiidi y'amaanyi. Omwana waliwo ensomesa gye yeetaaga okufuna obukugu, okufuna obusobozi, okubeera nti naye asobola okompitingira mu nsi eyo etali nnyangu. So curriculum eno empya egezaako okulaba nti eteekateeka omwana okuba nti asobola okumanya ebizibu ebiri eyo gye babeera, n'abeera part of the solution, n'abeera part of okuggyawo ekizibu ekyo okusinziira ku bukugu n'obusobozi obuba bumuyisibbwamu mu kibiina. Kati omwana ono era ategekebwa okuba nti asobola okulowooza, buli kyakola ateekamu okulowooza, nti asobola okuba omuyiiya, kubanga bw'abeera nga muyiiya teri kizibu kiyinza mweŋŋanga n'atasobola kukivuunuka. So ensomesa eno empya egezaako okulaba nti eteekateeka omwana omuyiiya ayagala okukola, ayagala okweyongerayo buli kaseera ng'asoma, okubeera nti ajja mu nsi eno etali nnyangu. Kati bye twetaaga nga tusomera mu curriculum eno eyakyusibbwamu mu bibiina ebya waggulu, ebitabo byo ng'era bwe kibadde tebimala, naye ebyo ebitono bye tulina tubitetenkanya okulaba nti tubisomesezaamu. Ekirungi mu byonna nti ebyo ebyateekebwateekebwa okusomesa mu bibiina bino ebya waggulu tebyakyuka, bajjamuuko ebyo ebyali bitakyatuyamba ne bagattagatta ebisomesebwa ebyenjawulo ebyali bifaanagana. So basically olw'okuba byetusomesa tebyakyuka, ebitabo bino era tebikyuse, ffe ffennyini abasomesa twaweebwa obukugu obusobola okuteekateeka activities ezigatta awamu abaana ne beerowooleza ne bakola nga tubatendeka okuba nti balina obusobozi obw'okukola, so si okukwata obukwasa ebintu obususu. Basasula ziba za kyamisana kyabwe kye bali era tetunnazikwata kuzongeza. Tumanyi ekika ky'abazadde baffe bye tulina, abasinga bamufuna mpola ate abaana baagala basome. So ffe tetubadde na mbeera yonna yakusika muguwa, tuteeseganya n'abazadde abo era ssente ze basasula ez'emmere ne bazisasula. Essaawa zino bw'ogenda mu bibiina byaffe byonna bijjudde abaana era basoma, yadde ng'okusoma kwatandise olunaku lw'eggulo olw'enkolagana ennungi gye tulina n'abazadde yakuteeseganya. Era waliwo azze nga tataddeeyo naye ate nga mwana, ne wabaayo azze ng'asasuddeko 10%, ne wabaawo azze ng'asasuddeko 50, ne wabaayo azze ng'ate zonna azisasudde tasigadde ng'abanjibwa yadde 10 eky'emmere. So olw'okuba waliwo enkolagana ennungi n'abazadde baffe nti tuteesa, ffe si kizibu, konna ke baba baleese tutandikirako era abaana baffe bakimanyi wamu n'abazadde. Erinnya lyange nze Peace Nakitende Mulindwa, nsomera Mukono High School. Curriculum empya eri mu siniya ey'okutaano, ffe nga Mount St. Henry's High School Mukono, ekintu kino bwe kyajja
twakitwala twakikwatirawo abasomesa baffe ne bagenda ne beetaba mu trainings zonna ezibaddewo nga twetegeka okulaba nga bamanya kiki kye tulina okukola. Twali tutandikawo taamu eyo eweddeyo curriculum ne bagitugamba naye bwe tutunula curriculum enkadde neeno empya enkadde ku leve eno yalinamu nti kino kisomesebwa mu pepa eno kino kisomesebwa mu pepa eno. Twagenda okulaba curriculum eno teraga nti bino mulina kubisomeseza mu pepa eno, so byonna tubisomesezaawo wamu ngera baatulambika. So ffe tulowooza nti twetegese era ng'era bwe kiri ku olevo nti tetunnabeerawo na muntu yenna agamba nti amanyi buli kimu. Tukyayiga era tujja kweyongera okuyiga. Mu kuyiga okwo abasomesa baffe bawuliriza byonna minisitule NCDC kyegamba. Ebitabo text books okusinziira ku kye baalambika text books zisigaddewo ziri enkadde era ze tukozesa. Kimu kyokka ekyeyongeddemu nti mweno curriculum empya abaana bakubirizibwa okunoonyereza nga tukozesa kompyuta internet. So enkozesa ya internet mu nnyo curriculum nkulu nnyo ya nkizo nti bwe tuba tusomesa omwana alina okunoonyereza agenda n'akola research. Omusomesa yesi amulambika era n'ayongerako okwekyo omwana kyabeera ayize. Emigaso ki egiri mu curriculum eno empya? Nti eri omwana abadde nnyo ng'akozesa mutwe gwokka, naye kati tukozesa omutwe tukozesa emikono, nti anaagenda okuvaayo ng'omwana ajjudde okusinga luli tubadde mu bitabo omwana asoma busomi nga the only source of nti ekikulu kya wajja ebyokusoma abijja kumusomesa mpozi ne text book byabeera asoma, naye kati anoonya ate bw'aba anoonyereza n'ateeka mu nkola ekyo. Kati luli science subjects zezibadde nga zezikola practicals zokka, naye nazino endala omwana yebeera yeetaaga okukozesa omutwe gwe okunoonyereza, okutunula n'alaba era n'afuna okulowooza okw'amaanyi n'amanya nti ekintu kino kiri mu history, naye mu history ngizeemu kino era nsobola okukyapulayinga n'enkikozesa okubeera nga oba problem oba obuzibu oza katubuyita obuzibu obubeera mu community ye. So waliwo amagezi ago omwana akozesa amagezi ago gaba afunye n'agateeka mu mbeera eriwo asobole okusolvinga ekizibu ekiba kiriwo mu community. So curriculum eno eri mu problem solving oba okubeera nga bafuna embeera ey'okugyawo nga bakozesa amagezi ge baba bafunye. So tulowooza nti curriculum eno bw'eneeba ennyinnyonnyose bulungi omwana n'agenda ogiyitamu nga alina bingi by'asobola okukola naddala mu mbeera gy'aba mu kifo ekyo mwaba ali. So zina Kalembeto Pista mukulu w'essomero lya Mount St. Henry's High School Mukono.
tutandise ttaamu ey'okubiri nga minisitule yetulambika n'abaana baffe bakomyewo. Twebaza abazadde olw'okwerekereza akasente ako mu biseera bino ebitali byangu, abaana baffe ne mubatuddiza twongere ku lugendo lwaffe lwe twatandika omwaka guno gutandika. Olunaku lwaleero tusoma era tuli beetegefu okuggyawo ebyo bye twasoma ate tuddemu okuyiga ebipya. Okusomoozebwa okukulu ennyo kuli nti abasomesa mu old curriculum baali bamanyi, baalina specialization gye baali bakoze. Kati omusomesa alina okubeera nga adijasitinga asobole okusomesa bye yalinga asomesa mu pepa 1 ate abibeere nga abisomesa mu pepa 1 ne pepa 2 ng'abigasse wamu. Ekintu ekyo si kyangu era abasomesa weesiŋŋana nga nabo bakola research. Kati ngaffe amasomero internet wifi erina okulwaninga okuva ttaamu weetandise okutuuka ttaamu weeramu. Ate ne mu holiday ne tulaba nga kirina engeri gye kituyingiramu kositi eyo eya wifi gy'olina okubeera ng'oteekako obudde bwonna abasomesa bagikozese, abaana bagikozese. So twesiŋŋana nga kye tuteekamu kati kingiko okusinga luli twateekangako. Bunene nnyo era amasannyalaze bwe gavaako generator erina okubeera standby. Kati nga kubanga amasannyalaze wifi amasanyalaze bwe gaba tegaliiko ne wifi tesobola kugenda mu maaso. Ate ng'ebibiina byaffe weesiŋŋana nga omusomesa ayinza okuba ng'ali mu kilaasi asomesa nga yeetaaga nga oba abadde akozesa kompyuta oba abadde akozesa projector, awo mulina okulaba nga amafuta mu generator tegaggwaamu. So mbeera eyo bwe kusoomoozebwa okwo kwe tulina ng'amasomero. Era nze awo wensaasirira amasomero agali mu bitundu awatali masannyalaze ate nga gyegali. Awo simanyi bo kye bakola, yes sola zajja naye era nze manyi beesiŋŋaana balina obuzibu. Kati mpozi n'ekirala kye tusiŋŋaanamu wifi eyo oyinza internet ennaku zino erina engeri gyetutawaanyaamu, ogyetaaga teriiko ekutuseeko. Kati netwesiŋŋana nga ebizibu ebyo naye nga tutambula mpola mpola tujja kumalako nabo. Ffe nga Mount St. Henry's High School abasomesa baffe n'abakozi bonna tukolera ku nkola eya contract gye tusayininga oba ebeera nga ndagaano ne bakama baffe nti ngenda kusomesa omwaka guno era n'ebigendererwa ne tubiteekawo targets ze tulina okulaba nga tutuukiriza. Era ffe nga Mount St. Henry's abasomesa baffe n'abakozi bonna ndowooza tewali n'omu ayinza kugamba nti atuuka okuvaawo nga oba nga waliwo ekimusiba, kubanga contract yaffe ya buli mwaka ogujja tuddamu ne tukola endagaano eyo ne tutambuza bwe tutyo. Amasomero agatawa contract oba agatawa baluwa ezo, nze ndowooza nze nga nze omusomesa kubanga nange ndi musomesa ndi head teacher ndi musomesa omutendeke, nandisabye bandikyusizaamu kubanga oluusi bambi bafuna obuzibu tasasuddwa talina waatandikira, naye nga enkola ennungi yandibadde nti omuntu bw'omufuna mukkaanya musaala ki gw'ogenda omuwa, ogenda muwa otya,
yes wabaddewo obuzibu tegusasuddwa mu budde ne mufunawo okusika omuguwa kati omusomesa oyo akosebwa kubanga bw'agenda mu leba tewali kyalagayo kimulaganga omusomesa abaddewo nze nenkubiriza nti appointment letters oba contracts zandibadde enkulu nnyo eri omusomesa naddala nze ndowooza abeera tisimusomesa kubanga mu training yaffe batusomesa nti omusomesa ye muntu yandibadde nga atuukiridde yes ensobi zivaamu naye waliwo kye tuyita professional ethics omusomesa talina kugenda mu kibiina nga obwongo bwe tebutegeera bulungi oba tebuli straight alina okubanga ali himself nti talina ki omwana kubanga omusomesa akolera mu kifaananyi ky'omuzadde ate era omusomesa akolera mu kifaananyi eky'omuntu ali ow'okulabirako nti wadde ogenze ndi musomesa wa biology ndi musomesa wa chemistry nti bwe mba mu class okuva ku magezi ago omwana andabirako ki oba neegumbako ki kyova olaba nga omusomesa yandibadde bw'aba ayingira mu class alaga ekifaananyi kisingayo obulungi oteeka okuba nga oyambadde bulungi awo wenkubiza bakyala bannange enkunamyo zandibadde tezigenda mu class oyambadde otya engatto yogipolishinze bulungi ebitamiiza ebyo byo biri completely out teri musomesa akkirizibwa kuyingira mu kibiina ky'omwana ng'onywedde ekitamiiza kyonna kebere bino bidrugs ebirala byonna n'emizezize gyonna egyo emirala gyonna omusomesa ng'omusomesa omutendeke yandibadde teyeenyiga mu bintu ebyo kubanga nga motto bweri egamba nti the nation is because we are nti eggwanga lyaffe liri ekyo kubanga ffe kyetuli ng'abasomesa kati bwe tuba nga ekifaananyi kye tulaga eri abaana abanaakula babeere nga ffe enkya nga kikyamu kitegeeza ne nation yaffe eggwanga lyaffe lijja kubeera bwe lityo. Amannya Nakabugo Mariam, Headmistress Namawajjolo Islamic High School. Ddala tutwala omukisa guno okwebaza gavumenti yaffe okuba nti buli bbanga ebeera etuyiriza ebipya naddala nga mu education sector ebeera etuyiriza ebipya tuleme kubeera ku kintu kimu ebbanga lyonna so tugyebaza okuba nti yatuleeta new curriculum okuva mu O-level ne A-level nayo twagifuna tetusobola kukibuusa maaso okuba nti neebaziza gavumenti yaffe nnungi nze nga nze omu ku mukulu w'amasomero oba ow'essomero nandisabye nti nga curriculum eyo empya bwe yajja oba bwe baagifulumya tulina ebitusoomooza nga naddala abakulu b'amasomero abasomesa sijja kwogera nga head teacher kyokka because sometimes I also go to class neefuna challenges ezimu one new curriculum eno teyandibadde mbi oba simbi okutwaliza ewamu naye tufunamu challenges nti ziri expensive oba eri expensive new curriculum eyo in the way that you find some schools gali mu byalo whereby we need electricity tetulina access ku masannyalaze two we need internet amasomero agamu nga tegalina busobozi kubanga ga providinga internet to learners you find that books are not enough olina abayizi bangi abaana obutabo obutono so you find nti abaana abamu bafunye obutabo abalala tebakoze eki tebafunye mbesa oba abakulu b'essomero okuba nga kye tuliko
tukitegeera. Ekyamazima tetunnafuna butabo physically nti tulina obutabo. Wesanga nti omusomesa kirungi nti at least sometimes you find nti omusomesa tasomesa mu ssomero limu, alina amalala g'asomesaako. Wafunayo notes n'abeera nazo ku ssimu naye nga tetunnafuna butabo nti oba gavumenti yatuwadde obutabo okufolowinga new curriculum eno. Ekirala ekizibu kyakyo tufuna mu new curriculum eno nti ekyamazima abasomesa they are not trained enough. Wesanga nti naffe ffennyini ba heads of schools twandibayambye but we also don't have those skills. Fine arrangements zaaliwo from the government naye nga buli ssomero basaba a limited number of teachers to attend that workshop. So you find in at least abamu bali skilled and others are not skilled. So nakyo ne kireetera okusoma kuno okubeera nga kukola ki kukaluba. So nandisabye gavumenti yaffe ennungi nga bwe yatuyeeyeza okubanga etuleetera curriculum eno empya n'etuwa ebyetaagisa ne providinga buli ekyetaagisa okubeera nga omwana w'eggwanga asoma n'ategeera ate n'afunamu kuba at the end of it all kyetunoonya. Nga ku Namawajjolo Islamic High School twebaza Katonda nti buli musomesa ajja nga tetunaabaako birala bye tugendamu oba bye tudiscussing about kasita tukkaanya tumakinga sure nti buli musomesa alina appointment n'afuna security ku mulimu gwe. Kubanga twakitunuulira nti buli omusomesa wabeera nga talina appointment aba talina security eri ki mulimu gwe, of which asobola okukeera ku makya n'akola ki n'agobwa out of the blue, which is not right. So fenga ku Namawajjolo ekyo kyo twakinogera eddagala era nkubiriza ne ba other heads of schools okubeera nga bafollowinga up buli musomesa abeere nga ali appointed okufuna job security. Twala omukisa guno okwongera ku results eza last year ng'ebibuuzo ebyakasooka okufuluma ku new curriculum. Tufunyemu challenge nga ba head teachers nti omwana agenda okujja ayagala soma senior 5 naye nga azze ne combination ye maybe baba bajogeddeko n'omuzadde omwana n'amulaga nti asobola ogikola, but in reality I can give an example ku baana be tubeera nabo senior 4 mwaba baba bamanyi baayita batya, baali banafu kyenkana ki oba baali bamanyi kyenkana ki. So you find a student nga in reality yali munafu n'ayita senior 4, wayita senior 4 grade nemanyi nti kituufu omwana oyo munafu but well and good yayita. Olw'okuba nti results zajja nga abaana abasinga bonna bayitidde mu grade 1, omuzadde n'omwana mwennyini n'alaga nti ajja osobola kukola sciences, but in reality naye ng'olaba gwe nga gwasomesa ng'omwana atali capable kukola sciences ku senior 5. So tufunye challenge ey'amaanyi nti buli omu ajja awulira ayagala kukola sciences, of which we tuzibawa ne bazikola tetumanyi kinaddirira nkya. At the end of the day tujja kufuna abasawo abali half baked, abaana abamu bajja dropping out of school kuba ajja tuuka mu senior 6 ebintu bikalube alabe ng'ebyokusoma solution gy'alina okukola kuva mu kusoma. So tukiraba nti abaana ennamba ejja tuuka esalike kuba nti bye basoma tebabisobola okusoma kukalubye dropping out of school. Nandi nkuba omulanga eri abazadde baffe abalungi nti buli wotwala omwana ku ssomero wa dosa omukisa, wa head teacher omukisa, wa omusomesa omukisa okubeera nga discussingako n'omwana oyo babeere nga balondera wamu combination okusinga okukola ezo ze baagala obwagazi naye nga tebazisobola.
nti tetulina kuwa baana bano notisi balina okuzenoonyeza naye bw'otunula mu mbeera y'abantu nga bwe tuli nti ne ku yunivasite omwana bamuwa research work oba course work naye n'atasobola kukola ki kumukola olw'ensonga nti ayinza okuba nga talina resources zikola ki zimala. So ebiseera ebisinga what we do abaana tubagamba ne ba researchinga but research oyo bamukola before the topic is supposed to be kwetumala okusomesa topic eyo then bamala okukola research waabwe omusomesa topic bwagituukako nga baharmonizinga kyebaresearchinze neki kyebagenda okusoma then at the end of the lesson omusomesa n'abawaki n'abawa notes basobole okubeera ne notes nga zikola ki nga zifaanagana okwewala okugamba nti ate oli alina kirala nono alina ki nono alina kirala so wekito wetukola ki wetukikwasaganya. Omulanga nze gwenkubira NCDC oba ne ministry etwala ebyenjigiriza yeeno okusookera ddala nsaba twongere ku butabo bwe baatuwa okukozesa okusomesa abaana ku O-level then nekirala obutabo bwe tulina okukozesa okusomesa abaana ku A-level tebunabakola ki kufuluma so tugezaako kugoberera syllabus nga bwe bagifulumya then ne turelatinga ne notes ze twalina eza curriculum enkadde bandibadde batuwa ku butabo mpozi nekirala ekiba kisobose gavumenti webanga erina engeri gyesobola okuwaamu amasomero a few computers ne wezibeera 10 kwali amasomero mu kyalo eyo nga tegalina nga computer gye balina y'emu eya bbaasi oba secretary nga tebalina computer za ssomero bo nga bo abaana computer baziraba bagenda kukola ki kibuuzo so singa ebintu ebyo bibeera bikolebwako nze ndowooza kyandibadde kituyamba amasomero mangi nnyo okutambuza curriculum nga bweyina okukola ki nga bwe yandibadde etambula naye emyezi ebiri egiyise kacyanga omwaka guno gutandika amasanyalaze gali so on and off actually recently twafunye obuzibu nti baatuwa transformer wali waggulu naye ne baconnecting amasanyalaze nga mangi so ne tukola losses za computers nyingi and other electrical machines amasanyalaze gajja nga mangi negokya ebintu kyakabirawo emirundi ebiri in the past 2 weeks so amasanyalaze okubeera nga gali unstable nakyo kikosa ensoma lwansonga sometimes it is an extra cost ku side y'essomero to fuel the generator because electricity is not on. Basomesa appointment letter na IDs ffe wano ku Talents College asomesa abaffe tubawa era n'omusaala tugubawa naye nkubira omulanga amasomero ga private agali eyo agata owning abasomesa bano by kubawa appointment letter nakubawa ID kintu kikulu nnyo era kya mugaso eri buli musomesa nga mukozi w'essomero eryo kubanga kimuyambako naye okukulaakulana professional growth ng'omuntu ate ne job security eri ku appointment letter eyo gy'obeera omuwadde so nja kusaba bananyini masomero bawenga abasomesa appointment letter ne ID for identification then n'omusaala nagwo bagubawe kubanga buba bulyaza amaanyi omuntu okukola n'atasasulwa. Bazadde bonna abadde batanazza baana baabwe ku masomero mu kifo ky'omwana okutuula ewaka onanye school fees omwana ajje ku ssomero ng'omwezi mulamba guyiseewo tuukira bannannyini masomero oyogere nabo obasabe ebbanga gwe lyolowooza nti onooba ofuniddemu ssente omwana akomewo okusomero asome gye bakoma okubeera ewaka abasinga tujja kwesanga nga bayonoonese oba nga tubafiiriddwa mu bintu ebitakola ki ebitaliimu so nkubiriza abazadde bajje ku masomero ogende bannannyini masomero abaana bajje basome. Curriculum abazadde baffe baali babitegeera omwana bwe yafunanga first grade omuzadde asobola okitegeera nti omwana afunye first grade. New curriculum abantu tebagitegeera nti omuzadde atunuulira points omwana zaafunye atasobola kuzinnyonnyola ekituuka ku assessment zino activities of integration continuous assessment tebabitegeera naye ng'ate mu old curriculum byalinga bitegeerekeka. Then ekirala nti combination selection eyamu old curriculum ne new curriculum nti mu O-level kati abaana mu curriculum eno empya kumpi bonna bayita nti omwana
asobola okuyita n'afuna combination nti agenda kukola PCB naye nga talisasaanidde gikola naye olwokuba nti zino assessment ez'enjawulo omwana abayo n'obubonero obusobola omusobozesa okuba nti ayise n'akola naye bwe kituuka ku ground omwana oyo aba tasobola kukola combination eyo kati tusanzeemu obuzibu obwo nti abaana bakola combinations ze batasobola kukola ne baddukira mu sciences naye nga tebazisobola kitegeeza nti humanities nga arts abaana bangi kati bazidduseemu balina mu science so comparison esobola ogikola naye endala gyensobola okukola expenditure mu masomero new curriculum yeetaaga ebintu bingi internet research activities nyingi zigenda mu maaso project work omuzadde oyinza omusaba ebintu ebimu nga tabitegeera kuba abaana balina okukola zi projects balina okukola activities of integration byonna byetaagisa ssente so in terms of expenses curriculum empya ya bbeeyi okusinziira ku okusingako curriculum ki enkadde mu bwompimpi bangi basobola okugezaako okuliretinga nyo curriculum ku nsonga ya training NCDC tugisaba etwongere programs z'okutraininga abasomesa balina naye era baagala mu training workshops zibaddengawo ez'enjawulo era nga tubasindika naye zibulamu twetaagira ddala okwongeramu amaanyi abasomesa tubayigirize new curriculum oba abasinga bakyali ku old curriculum balina okuyiga with those too much trainings okuva ku okutuninga okuva ku nkola enkadde okugenda ku nkola empya amasannyalaze nga Namrud High School tekibadde kizibu kuba gabaddenga kwegali ebiseera ebisinga naye obuzibu bwe tufunye nti kati kampani empya ey'amasannyalaze yazze amasannyalaze gaayo tegategeerekeka buli dakiika gaba gavaako ekyo kitwafectinzemu ng'essomero then tubaddeyo ffe n'essola ezaffe zetukozesa nga bwe gavaako tukozesa sola zaffe nga tekitwafectinga nyo ng'essomero then ne standby generator weri curriculum yeetaaga ebintu bingi amasomero agali mu byalo ng'eyo abatalina masannyalaze abatasobola ku accessinga internet kigenda kuba kizibu nnyo okuimplementinga curriculum eno empya kuba kati ebyetaago byayo bidimandinga amasomero okuba nga gali well equipped galina amasannyalaze enguudo nnungi communication systems nnungi okufuna omwana ali complete kuba kati omuba nga temulina masannyalaze projects ezimu ne teaching methods zino zetukozesa ogenda kikola otya nga temulina masannyalaze ojja kutuuka nga abaana mubasomesa naye nga mwetaaga projector ekozesa masannyalaze kati ogenda abaana basomesa otya mu curriculum nga facilities bwezito teziriiwo so gavumenti tugisaba nti nga egezaako okuimplementinga systems zino empya ne infrastructures egeze kukola ki ozitereeza Natale essomero Namrud High School ndi director tanaabo ekyali mbi ddala abaana abakadde batono ate nga bonna baddira ku excuse tuweeyoka akaseera twegamba okusoomozebwa kulyawo ate nga buli kimu kyakugula omwana azze okusoma kwetaagisa okulya kwetaagisa buli kimu kukiddukanya na ssente naye obuzibu obuliwo nti bazze na excuse tolina kyakikolera abalala tebannadda n'osoberwa Namrud bwe tukyali wetuli abazadde baffe tulina nebayitewa ngambe nti bakafuna mpola fiizi omwana asasula emitwalo 25 owadde naye nekituuka kati omwana n'akomawo taleeseeko wabula omuzadde awafunyewo weyekomenti nga nti wano mu budde bwe buti nja kuleeta naye nga ne balansi mabega gyali ne mutambuza omwaka nga buli taamu ejja esigalako kabalansi akasente ne kakaluubirizibwa kwegamba mu byensasula byo bambi tukyali abazadde
bazadde baffe tebannaba kwesobola okutuuka wa we twetaaga. Njagala okubiriza baffe mukomyewo abaana bonna bali ekuba kati abamu bali mu kulonda scrapu, abalala balonda bintu nti batyo bali mu mirimu, abalala obasanga beetisse kasooli greens batambuza, naye mukomyewo abaana tutuule tuteese mujja leeta nga mpola mpola abaana baffe tubawe omusingi ogwetaagisa kubanga eno ye future y'abaana kusoma ne ideas mu masomero nkiwulira abalala nti tekiri naye wano ku Namruth High School abasomesa tubawa appointment letters ne ideas tuzibawa, ate fe omusomesa waffe ne date eba tennatuuka esente azisasula. N'ekirala nkubiriza amasomero gonna amalala, omusomesa gwe musingi gw'essomero. Omusomesa w'atali omwana oba omuziise, omusomesa ye driver, like tutudde mu mmotoka avuga ye musomesa, w'atali buli kimu tewali. Tufeeyo eri abasomesa baffe okubasapotinga mu buli ekyetaagisa. Kozesa ebiragalalagala kyo si kirungi mu baana kubanga yabeera ettaala okumulisa omwana wa gy'alaga, si kirungi ate kiviirako n'ebirwadde okufiirwa obulamu. N'omwana aba akulabye ayinza okugoberera omuze ogwo ng'alowooza mulungi, so abasomesa tubakubiriza omuze gw'okunywa ebiragalalagala, omwenge si kirungi mu baana. Tusevinge obulamu n'abaana tubalage ekituufu ekiyinza okubayamba.